David Ssenfuka munoonyereza ku ddagala erijjanjaba endwadde zinnamutta n'okusingira ddala kookoloba kaasa ne sukaali abangi gwe bayita diabetes era abantu bangi abageseza eddagala lye bavuddeyo n'obujulizi nga bwe libawonyeza wadde nga baali baweddemu essuubi olwalira abamu ku bantu abaakozesa eddagala lya Ssenfuka ne bawona kaasa ne sukaali bategese ekitambiro kya Misa ekyokwebaza Katonda w'ekirabo kya Ssenfuka nga Ssaabasumba yasaze kkula erya Kampala Paul Ssemogere yakikulembeddemu era nawanjagira Katonda asobozese Ssenfuka okutuukiriza ekirooto kye ekyokutaasa obulamu bw'abantu. Tumusabira ekitone eky'amagezi n'amaanyi n'obusobozi bwonna obwetaagisa okulaba nga kino kituukirira kisobole okuyamba eggwanga lya Katonda tuyamba ffe abantu be. Abamu ku bantu abaganyuddwa mu kunoonyeza kwa Ssenfuka ku ndwadde ya kaasa ne sukaali nga bakulembeddwamu Katikkiro y'Awummula w'Ekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Ssemogerere, Profesa John Dumba Ssentamu eyaliko omumyuka wa Ssekulu wa Makerere University, omumyuka wa Ssekulu wa Kyambogo University, Profesa Maria Musoke n'abalala bawanjagidde gavumenti eyambe ku Ssenfuka asobole okumaliriza okunoonyereza kwe ku ndwadde ya kookolo kiyambeko mu kutaasa abantu abatawaanyisibwa endwadde zino. Katonda yamuteekako omukono n'amuwa ekitone eky'okuzuula amadagala ago naddala diabetes ne sukaali ne kansa. Ebigambo biba ntebiwona naye ye nga abiwonya era ng'alina abantu baawonyeza. Si byakugenda kwogera bwogezi, waliwo wano ba oncologists kati nga wano waliwo Dr. Mpaire n'abalala baakolagana nabo bonna bakakasa nti abantu baabawonye. Mr. David Ssenfuka Ssebo, weebale nnyo nnyo byonna by'okola. Mukama akuwa amagezi, akuwa obulamu, akuwa amaanyi. Kibe tukusabira omulimu ogw'okola gugende mu maaso. Tusaba Katonda akusaasire osobole okugusa ensonga eyo eterere bulungi. Ssenfuka mu kwogera kwe ayitiddetidde Ssaabasumba mu ngeri gye yatandikamu okunoonyereza ku ddagala lya kansa ne sukaali wabula neyennyamira olw'engeri eyakasoobo gavumenti gy'ekuttemu ensonga ze. Kati development yaliwo ssente tebannazireeta naye ne Pulezidenti Museveni abadde atusindikidde abantu emirundi esatu nga tuteesa nabo n'alagira n'abantu e Makerere ttiimu etwegatteko tuyambe tuwa obukugu n'alagira n'abasawo abamu abali e Mulago okutuwa obukugu. Naye kati kye tusaba Ssebo era tugenda kweyambisa essaala eno okusaba nti bekikwatako banguyirize. Ssenfuka aweze obutagwamu ssuubi ku kunoonyereza kwe wakati mu kusoomoozebwa kwayitamu. Buko Omujamani mu 1794 yali asoma mu university n'avumbula obulwadde bwa sukaali. Omuvubuka oyo bamuyitanga Peter Frank. Kyokka teyabunoonyeza ddagala naye yali kalagidde nti eddagala erinaayamba abalwadde ba sukaali liyina kuyamba pancreas yebeeyonoonesa yebeefunye obuzibu. Era na lino we twalitwala mu baresearch ba gavumenti baalwana nnyo okulaba bo baakiyita mode of action. Baalwana nnyo okulaba nti eddagala lino we liba lisobola okuwonya omuntu sukaali linaakwatagana n'omuvubuka oli Omujamani mu 1700 bye yagamba. Era kata baakiraba nti nno lisobodde okuactivatinga pancreas lyakikolera mu nnaku 28 basayantisi ne bawandiika nti eddagala lya sukaali olivumbudde. Kati ne tutandika okusanga obuzibu. Kali bye bya David Ssenfuka alumiriza nti yavumbula eddagala erijjanjaba.